Maureen Nantume ayozezza ku munye mu katambi akamu akalabikidde ku mitimbagano gya social media era nga kalese bafans be nga beebuuza kiki ekikabya omukyalo ono era bunnange abadde ki omukyalo ow'eddembe bw'ati omukyalo ow'ekitiibwa kiki ekimulabisizza mu katambi ng'akaaba munnange nno ago nno maziga agasanyu eri omukyalo ono walabikiddeko ku kabaga akamu ndowooza essanyu limuyinze nasalawo akabe bukabi abantu we batyo gye bali bangi nnyo nga ye mu kifo ky'okuseka n'abwatuka n'avaamu enseke nnyingi munnange agenda kukaaba bukabi kye tuyita tears of joy abasinga aga amasanyu mugayina bwe gatyo agabaleetera amaziga okuleka nze bwe mba ngambye kukaaba enkaaba ate nga waliwo ensonga nga si ssanyu wabula nga nsonga wabula ng'ate n'abantu nga Maureen Nantume bo abakaaba nga bafunye essanyu nabo gye bali bangi omukyalo ono alabikiddeko ku kabaga akabadde akake mu makaage nga ajaguza omwana we nga ajaguza omwana we omukyalo ono muzadde nnyo ayagala nnyo kye bayita abaana be ngaoggyeko music okubeera mu music industry nga mukimanyi nti no music industry etawaanya nnyo abantu babeera stress babeera very busy babeera mu kalukalana naye ye munnange afuna obudde obw'abaana n'agamba aa yadde nga ndi muyimbi yadde nga ndi sereebu tekinjijjako kukyusa pampa za mwana wange tesinziza tekinjijjako kukola mirimu gya waka era olaba obutambi bwe ng'ali ku geeti agikuuta ali ku kapeti akuuta ali kukuuta lujja eno afumba mmere eno yeejaga agolola akola kino akola kiri wazanyamukko n'abaana waabaweeka waabasunamu wazanyako nabo nga omuzadde w'abeera ye akulaga obwa sereebu tebumugyako kiri kitiibwa kyaba mothers omuntu oyo nno Bambi asana okuweebwa ekitiibwa ekyawaggulu ennyo kubanga abasukulumye kubanne abalala wabula ng'ate era nga mukimanyi nti ku mukutu gwaffe guno eno ogwashila adita page ku channel eno kyokola kiri kimu kubeera ng'osubscribe nga kyekyokka ky'olina okunkolera okwate ku notification bell eyo buli video zetuteeka zibeere nga zikutuukako ate era nga teweerabira video zirabe zilaikinge komenti nga tumanye endowooza ye kungu omundowooza yo gwe ng'omuntu obutambi bwe tuteekayo tubuyigiramu nnyo tuyina ebintu bingi nnyo bye tukoppa mu butambi buno era ne mukano kenzize nako koppamu gwe ng'omukyalo ofunemu ekyokuyiga tugendagendako ku katambi ka Maureen Nantume tulabe ku ki ekigenda mu maaso mu bulamu bwe ate era tubeere nga tukomawo gwe twekomereko So in this what you mean I was pink? Mm-hmm. Yeah, also pink. Well, no, I'm telling you. Right, Serene was pink as well. I guess even you were pinker than me. Yeah, I was yellow. that means you have yellow. If you are yellow, you have yellow. Yeah, but why am I telling you? Akaba. Mommy, when you crazy, said Chirikawa baby. Nana. It's me, don't I?
Tetukoma okwo kwokka, tulina obutambi bungi nnyo bwe tugenda okuba nga tubalaga obw'omukyala ono Maureen Nantume, ne ddala nga obutambi aliko n'abaana be, ng'ali mu kubeera muko n'abaana be, alina kino ekiwala ekirungi ekimufaanana banange, kyonna ky'afaanana mami ne kimumalayo, si ntumbwe, si mimwa, maaso, mbeera, bikolwa, enjogera, yes. Real ID eya Maureen Nantume. Era nga Maureen Nantume wakubula, osobola okweyambisa muwala we kubanga bali bafaanana. Bali bafaanagana, tosobola kubeera nga obaawula. Wabula ate tugenda kulaba ku butambi bwabwe ababiri nga bali babiri, ye n'omwana we. Naawe weekakasize kugambe naye ku bano ani mukulu, balongo oba nedda. Tujjukire nti omukyala ono Maureen Nantume we tutandika okunyumya Emboozi tetusobola kugimalayo. Omukyala ono bannange kituufu asaana essanyu, asaana n'asanyuka ne yeeyagala, n'alya ebifu by'enkoko byonna n'abimalayo, n'anywa amata n'agamalayo, asaana okubeera omusanyufu. Bwe tujjukira ebintu Maureen Nantume baayiseemu, Maureen Nantume ayise mu bintu bingi. Omukyala ono akaabya amaziga, omukyala ono abonyeebonye, omukyala akaabye, omukyala afunye buli mbeera, omukyala abadde mu struggle ey'amaanyi ennyo, asaana okusanyuka. Maureen Nantume akaabye amaziga. Mwemwenamwena abajjukira Maureen Nantume nga yaakajja mu music industry, bingi nnyo ebyabeerawo, ayise mu buvubi bungi nnyo okutuuka umu mwenamwena babzenga mumugoberera bu videos bwe obwasooka, videos ze ez'ennyimba ze mwasooka okulaba, nayajja atya mu music industry, ani yamuleeta, baamulonda wa, baamujja wa, ye nga tannaba kubeera Maureen Nantume gwewegomba essaawa zino, yayita mu biki nga mwe muli n'Emboozi ye ey'obufumbo gy'anyumyako n'akaaba amaziga, nga mwe muli Emboozi ye ey'obuzaalirwana gy'anyumyako n'okaaba amaziga. Bannange bantu mmwe ky'ofulaba mbagamba, twegomba abantu bano be tulaba nti tuli bulungi, naye wali otuteyo akadde n'oddako emabega mu bulamu bwabwe, n'ojja ng'obulondoola omuntu ono omwagala era okaya n'okubeera dayihadi we, naye embeera gy'ayiseemu okutuuka wuggwe obeere dayihadi, bannange embeera eyo ogirivayizinzeeko ko n'ofuna mu by'oyigamu oba nedda. Embeera ya Maureen Nantume gye yayitamu esaana buli muwala yenna agiwulirize, agigoberere, agiyigemu nnyo. Abasajja bajyajyamya, abasajja babonyaabonya, famire zitusuulawo ne zitwerabira ne batulondamu. Omuzadde ne yeekubira sayidi mwana ki gw'ayagala ne gw'atayagala, bamanyi nno n'okugamba oyo sijja mufunamu, ono nja mufunamu. Naye raba ki Maureen Nantume kyali olunaku olwaleero n'omwana we eri oyo eyamusuulawo ng'alowooza talibeera, laba kyali olunaku olwaleero. Naawe nkimanyi obutambi buno oyagala obulaba, katubulaba.
Yebyo no ebivode ewomu yimbi Maureen Nantume. Maureen Nantume yoyo mwena mwena ababade tebamanyi ababade banyumirwa music we mukole ekintu kirungi nnyo munage era nze omukwabo abagala Maureen Nantume. Maureen Nantume ono akatambi ketubade twogerako ke yalabikiramu ng'akabake katambi akake n'omukyala Stacia Mayanja bwe baatuula ku interview emu ne bababuuza banange ki ekyatuukawo nga mwali ba mikwano era nange adita nali ndowooza nti Maureen Nantume muganda wa Stacia Mayanja guge mazima era nga bwe mmanyi okufa ku kikula baakula bulungi bonna bakyala babogo balinga batambula bonna nga beeyisa ng'abooluganda nga beeyisa na sister w'osanga Maureen Nantume ogenda sangawo Stacia Mayanja w'osanga Stacia Mayanja ogenda sangawo Maureen Nantume ne munnange baamala ne baawukana ensonga entuufu gye batayagala kwogerako ku ki kyabaawukanya ekireetera ffe bafaani okulowooza ensonga eyaliwo wakati w'abo ababiri eyinza okuba nga nsonga nnene bwe babuuza Maureen Nantume lwa okubirako ku Stacia Mayanja n'agamba nedda omulabako intinetta munyumyako intinetta kitwalira ddala emyaka kiki kyeyakola akasirikirira akaaliwo kalagira ddala nti waliwo ekintu ekinene wabula ate ne tuddayo mu interview ya Stacia Mayanja ye yakaaba ku maziga n'agamba akoze buli kimu okubanga yeetondera Maureen Nantume amusonyiwe no Maureen Nantume yagaana amakulu galaga nti Stacia Mayanja ayina ekintu kye yakola Maureen Nantume ate bannange kino katukyogere mu buntu weewalanga nnyo okunyiiza omuntu atayogera omuntu omusirise mubi nnyo paka kuleve esembayo omuntu gw'okola ekintu n'asirika n'atakwanukula omuntu oyo mwewale nnyo omuntu gw'osobola okuyomba naye n'omuvuma ne weererejja n'atakuddiza omuntu oyo aliko akabuuza omuntu ow'eddembe nnyo nga gw'omujaba n'omulinnyako n'ogenda omuntu oyo agonda nga kapa muntu abeera muzibu nnyo ye Maureen Nantume nti wanyiiga agenda kunyiigira ddala anyiige forever aleme kukusonyiwa lwa nsonga biri byonna obadde obimukola n'agumira obulumi obwo yatuuka ekiseera obulumi obwo n'agetinga used nabo ne bugetinga used mu ye nga tokyayina kintu kipya ky'osobola mukola nga byonna by'oyogera bimuluma ate ne bimuleetera busungu mu ngeri yonna okweggyako obusungu ayina kukuta buti n'akutuya butunzi n'akwesonyiwa nsuubira namu abantu bwe batyo mwali mubalabyeko ate yenze omu kwabo yenze kira adita kamberekereze nkusaba otuwe endowooza yo katambika nakonnakolwaleero nga weeyambisa comment section jukira gw'atannaba subscribinga tukwetaaganya subscribinga okwate ne ku notification bell commentinga nga video maze okuziraba mpagala nnyo twesangeyo mu katambi kaffe ak'okubiri.